mbaliriza nnyo ku YouTube channel yaffe nange mwana mwalawo Asha nava namatuba nange mwasibye mutya basebo ne bannyabo muli mutya kanspent muli bulungi nnyo nnyirira mukulike weekend ate nga njozayoza banange abafunye ebirungi mu weekend ate nga nyolwako wamu nammwe abantu abafiiriddwa abaviiriddwako abaabwe n'abalwadde banange mbeera nnyolwa wamu nammwe banange mukama ate abasuuse ate nga nammwe abafiiriddwa mukama abagome olunaku olwaleero munange gwe nno munange atulaba ate nga tuze n'amawulire gaffe agatrendinga agadde eno agadde eri tugalaba bulabi wekizibu eki ate nga munange tuze naffe tubikutuuseeko wanene ku life experience Uganda nange mwana mwalawo Asha n'abaana batoba ate nga munange nyongera okubajjukiza nti mukulikeeyo mu kivulo kya mwana mulenzi epas epasi yakikubye ate nga bagambe ye muyimbi eyekomedde ku mutindo kubanga tazunga eno neri tabeera buli wamu n'agamba bayimbi bane amujje mu mpagire namwe mutule wali mundabe nga nyimba temujja kuyimba wabula mundabe nga nyimba munsasule nga bafaani temwetala abantu bajja kuba bakolaki babalaba ate nga munaye tumukulisayo mu kivulu yafunye abantu be bamuwagidde tubale tumanyi nti epasi tasobola funa abantu kubanga aludde nga tayimba buli ssaawa eno neri abantu amuganze n'ava manyi oluyimba ewuuyo nenga munange abantu bajjudde ate bamuwagidde ne principal yabaddeyo nnyo nnyini ddala ate nga mukulike mwe n'ababaddeyo ate nga tulina amawulire okuva Nigeria mwana mulenzi Idip yakuyimbira African Queen mbu yayawukanye ne baby mama after 12 years. Oh my god, yayawukanye ne baby mama we kikwasa ennaku banange obutabanguko nga bususse obutabanguko nga bususse mu maka yamukubye yamukoze eki tetulina kitumanyi wabula naffe twalabye mawulire nti bakoze eki bayawukanye netugamba bannange bamada ffe tunafumbira after 12 years abantu ne bawukana mbadde manyawo mba mwetegeera nga love yakwata yasiikinga ne munange bayawukanye Idipia ne mukyala ne baby mama we hey bizibu byewuunyisa naye nga ate bye bituufu ate nga munange wetuddako ate mu Uganda omukyala Zubeda n'owamu n'omukyala Mami Flower akafulu figa Jennifer fulu figa Nakangubi olutalo oli ku social media lubunduka lubumbujja muliro beevumye ebigambo byesiwulirangako ebinene ebigazi ebiringa enseeno abakazi ababiri abo beevumye naye nga Mami Flower bambi ye yasoose yavumye ebigambo ebizitowa ono ye yakonyengako yalesenga bwino kwegamba nga alitaka cream ate nga Mami Flower kamuluma naye nga luno olutalo banaye mbadde nsaba olutalo ne tutwagala mu kusiba muntu mweraga amaanyi buli omu avume munne ebinene ebigazi ebiripya ne musaasire abaana bammwe banange musaasire abaana bammwe waliwo olutalo lwogamba olutalo terundya waliwo ebintu ebimu nga tebirina kula ebintu ebitalina makulu tobiwa makulu banaye bulijjo batuvuma abantu batuvuma ze naye onya omuntu alina n'amaanyi n'afuna ne data n'ogenda ku social media n'ovuma abantu mande tumande banaye amaanyi mugajja obulago tebubaluma emibwa tegibaluma banaye muli bakazi bakulu mweddeko tukoye okulaba abantu abakulu abwe batyo nga bayombera ku social media iyi banange zino vidiyo abaana bamwe bagenda ziraba video zino bagenda ziraba mulimu kwevuma ebyobulamu bino ebiri bitya temusasiddeko n'abaana bamwe bugenda zala kakiri nti muli mukola ssomero livuma ekyo kisaakati kiramba kyakuvuma that's why baagala nakugyawo TikTok kususse baida ne Facebook bwekyo bwe yalingedde ne bane it's too much kisusse banange tumulekeraawo muwe mule ekisukka tetukyabikula amasimu nga tulina abaana baffe tetukyabikula amasimu nga tulina bazadde baffe muwamula nnyo mulimba nammwe banaye mweddeko muli bakyala bakulu mukuliridde mu myaka omu mukyala dokita omu mukyalani agwe nange ate nga bagamba olugambo lutambula mukunja atasera mulwadde muyi era yeetaaga sala yaffe tumusabire atereere ku kyamukunja nyongerezaako nti bannange social media tugikozese bulungi tuve mu kabampaani buli okozesa social media eno manya buli lwovuma waliwo weesasulira tubeere careful you guys tubeere careful ne social media tugikozese bulungi okuba kunyumira tuzine mazina gaffe tuduwetinga vidiyo ezibaako tulabe bintu bitugasa bitutwala mu maaso kuba kati okwevuma
ku side nga tuvuddeyo n'okuvuma abantu n'okwefuula owakabi ku social media. End of the day Mukunja teri amubeereddewo ssaawa zino. Ffenna twalabye ka video akasatulatinze nti Mukunja mulwadde muyi bwe kabanga ke konti yeye ddala banange social media tugikozese bulungi. Tugikozese bulungi abantu bazibu. Tojja vuma muntu, tojja kola muntu kintu muswaza kulinya lyazimbidde emyaka akuleko ine. Abantu amu mulabire ku bantu abo babeere example. Abantu bano bamadubala bonna bali mu makomera babasibye lwa kuvuma abantu. Baliyo bapoocha mu makomera. Abantu amu babaloze kuvuma abantu. Banange social media mugikozese bulungi. Social media banaye mugyegendereze. Ojja vuma omuntu ajja kuleka atyo. Banange waliwo ekisuka ngolaba social media nze banange social media tenvuga waliwo ebintu ebitandya n'ebitantwala social media era nze bontinkulako olutalo era nonzijako olutalo oba ogenda fiira mu firimu weka sirina maanyi gagenda yomba. Sirina maanyi gagenda yomba na muntu ku social media twerege n'emisuwa gikwerege tulabe nti gwe muyombi w'essaza never. Ate nga nyongera okubajjukiza mwana mulenzi Little Boss yategese ekivulo ku Valentine's Day wali eri ku lugogo katikati ordinary emitwalo 10 ate nga kapo mitwalo 15 tebo ya milioni 2. Leeta omwagalwawo onyumirwe tamamiwo leeta omuntu yenna ali kijoli omuntu oyo ali wasa kigwana gobooleta ku kivulu kya Little Boss wali eri erugogo ku katikati ate nga tukeereko bannange twambale black red and black tunyume tunekanikane olunaku ate lutunyumire bagamba ebiwoma bigwa byotya bwete wetubadde ku Life Experience Uganda nange mwana mwalawo Asha nava na matavu I sign out.